Edagala lirino Elikola nga Vayagula. Singa obeera olikozesa 100% ligenda kustula okustula endoddo yo. Nenga tyachiriwo bataliba embagamba chimba bonga komba bozi zako bulibitiwa. Mwabale kwagala gomba TV twatutumbu tuze tusomese tuigirize. Kikolo na dagala ngo nabagamba wano. Oli luyongo mwana wa mama luyongo yongo. Wakozesa ku masturbation. Wenyoma musaize tumalako okubesa simu edagala lirino. Funa penne opapula osobola okuyiga. Yee, ekikola ekisooka nese akatengo tengo ndo kamanyikiddwa buli omu oba oli mukyalo oba oli Kampala oba oli Luddawa whatever you are kana akatengo tengo ketegeze bulungi nnyo nsubira okamanyi kakala nnyo n'okumera nnyo ku kwo mwana wa mama oli ku kigwe subira buli omu amanya akatengo tengo kuba kasobobala oba bagubini na mulimu obukoo bwa white akakyali kato akatengo tengo kano nowe kakula nikengira ekimera ekyo kitaninga nekiva mu green nekifuuka kya yiro sigambe kitengo tengo ngamba akatengo tengo bannange nyala mu kutinge bulungi nnyo akatengo tengo ogana kufuna akatengo tengo okasime ojiyo emirandira emirandira ejo joze bitemeteme jiko jisekulo bajikone kone jifune mu powder powder yo wa malokala ogana kufunira ejobyo onfunire ejobyo mwana wa nyabo ofunye ejobyo oliriye koko nesi cheche chintegeza okuliyo bejobyo mbobo na romozo lifuna uja siririye buli njagala ku jobyo ofune ko emirandira emirandira ejo najo jikaze bulungi nyo jikaze bulungi nyo ofune mu powder ne powder ono ngenda kufusa ba abenga yinka nankana owa okatengo tengo no no wejobyo birenga byinka nankana chikupo chimu chimu powder chikupo chimu cha jobyo necho akatengo tengo chupo chimu womala bimixinge bulungi nyo obimixinge bulungi nyo ya then wobomaze kumixinga ogena tale kokunyiranga eddagala eryo wonyonga eddagala lino njalo linyo kumacha no lweggulu neyo olina okulinywa ngomaze okulya breakfast yi olina okulabirira omubiri tegera nawo nosigira bangu uli musajja nguli strong dia nywa omubiri nawo kubenga guli LF Chigasa kubanga ogena kubanga bazili embi ezalagirwe zasalawo ate ngombiri go munafu kubanga omusajja wa ayagala okuba zili ezasalawo ne ngombiri go muchi munafu tojigenda kusobola kola ki kumala ko kwa mufunya bulungi nnyo labirira omubiri go nawe ngaggo omuntu gusobole kuba oyina amanyi mupiri na ogendegena muchikola kyo mukwano ngo oyili mujuvu kubonte gide bulungi nnyo katugende ku chikolo ekirala nande baga milioni ese full package Vayagula 100% ningiri nacho ekolebwa ni byala ebyaffe wano betuina mu Uganda ogena kumfunira omunyango omunyango ne ogena kufuna omunyango omusajja nsubira omunyango go kwa ulira omusajja kuba gwakola gutya omunyango omusajja tegulanda omunyango omukazi gwe gulanda go omunyango omusajja gukula omuti gukula ugenda maso ogenda kumfunira ko ebikola obikate obikaze onkolere mu powder bazawe nawe aina fatigi osolo kole chintu chimu chengene kusomesa wano obo enero chibade cha fatigi omunyango nago omunyango omusajja uchuonya ogenda kolota omalango okaze ebikola ebyo okola mu powder tusena ngako tablespoon yemu tegenga kumaza agocha nywanga na ye guno munyango bokuza 100% gwo kola nga Vayagula na ye oyina kubanga onywa nnyo era ngo obya nnyo osobole okusuba oyina amani na mwa bakosa Vayagula mukimanyi Vayagula oba otonywa oba tolya erumisa omutwe kye kimune guno omunyango kigenda kubanga chikola oba tolide oba tolya oba toyala kulya na kunywa bwesonywe tokukozesa bireke kubasaga lufune mu side effects tegedde mufunde mufunye bulungi nnyo yee nyalo gine mukaza nnyo okuba zili esalagirwa mb e ne ka baby kwatuko kugamba baba wa musaje gwe nafuna ye akolachi amala ku omwana to tuko kugamba baby gwe asinga katwe wale kuchikola chiddako ogena kufunira olukandwa ne ogena kufuna ko mirandira jikwate jisime jikwate ojijeyo Yozeko jisekule. Okaze, powder oyo,
Janko tablespoon yemu buli kumacha n'olweggulo onywenga. Baasa wenda mu abakazi muyambeko abasajja bammwe okufuna lino eddagala. Kuba kano akazannyo mu abasinga okukanyumirwa. Jamba kufuna mukazi bawo eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Muyambeko munnange kuba kano akazannyo ka buli omu agenda kufunamu okunyumirwa. Ekigasa mukazi bawo okuleka nga akolera emirimu n'atagigusa. Muyambe kukuwa wasaji fisele singa wapira bize. Ochitegide. Tichigira kukasa kwa mwana mwala. Okutani kukwende na mbufumbu buo. Yambe kubawa wata malako. Omufuni idagala. Katuwa yungu leyo. Nidagala idala. Ujia kumfuni ida akafo wala. Akafo wala. Ugena kufune emi. Omulandida. So mulandida. Emi randida. Nga juhi ida kukuko. Ojukwate. Ojukule mpawuda. Ozokola. Pawuda. Akalebulu unji nyo. Unyuinga ko buli kumacha n'olweggulo tablespoon emu. Baza we kakula na mwe kubachala we basibira ko embuto. Uwe akasibira ko embuto akavalogera ko sautia. Yusiro siye chandese video ngena jukula. Nja jukula uruna kurulala. Kulabia kafala waka chukula yecho kusumula. Na mwa basajia ama kusa masturbation nge miaka jigenze emu uli miaka atano plus okuda waggulu. Tugena kutani kakulu idagala. Ogena kufusoko ufune idagala erigugula emisuwa. Ogena kumfunida akamiu. Ogena kumfunida ni intercessor. Ebi papa jobe intercessor. Uyati wamu ne miranida ya akamiu. Gwengane wabwa imiaka jigene de miaka. Mwana wanyabu ngukwada kumukazi. Inga agamba mzei wakazi onu achukula atia. Sisti mungu chuma kuchuma chuma kuchi kuchuma. Mpira kumpira nyama kunyama. Uchitegira mwana wanyabu. Wena kusoka kukula chi? Kukula misuwa jo. Namu abasajia. Hii. Ubo ina abu kazi munga wana. Agabu ina kunga mwabasiramu. Wakabe yepe yungu. Wabuli joda. Soro chukua saka nyama wana wanyabu. Zena wakamba gomba TV wano. Naja kusomesa. Katuwa yungu kuko kuchikolo. Echidako. Ujia kufuna orukindu kindu. Kasuwe orukindu kindu mbumanyi. Emira andira. Ufune omulondo. Wamu ne mwanyi. Okolenga wenzenda girida. Emabegao. Na ugenda kupa watabu nyo. Ukubazisa kamisuzo ni. Ziri ezala girwa. Katu yunga na yuko chikolo. Echidako. Ugena kufuna ne miranida ja matovu. Amatovu. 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 Nsula munga manyi. Wamu ne mbaruka. Evi kola bie mbaruka. Because singa na wenze nsumesa. Emabegao. Na ukenyini nawe. Ugena kupa omaze ukulachi. Okugusa ensonge yu, ngojiri nye kumfiti. Gwe, ayareta zi dagali suka kuko wano, gina kumu video za wange, emabiga yu, zensomesa video nyingi nyo, ngamba wa chukulo, chukulo, chukulo wato chimanyi, so gina kumu video za wange, emabiga, nochiraba, nsolo chitegira. Gomba TV, tubagala nyo, ayinechibuzo, WhatsApp number yeyo. Nechila, tetutunda dagala, tusengane mu video idako.